Deal TV, learn and earn. Welcome to yet another episode of the Deal with My 75. Big up to the man on camera, Vin Vincent, my producer, and everything. So, going now, omulabi Deal with My 75 in the show, again, okuwa analysis about the entertainment business, the entertainment industry, music, film, art. Naye nga situkuwa buwi buli kyonna kyosanga eri abalala kibakuwa ffe tukuwa ekyenjawulo nga tukubuulira watya wosobola okukola amagya mu ngeri ya entertainment, mu business ya entertainment. So n'omulundi guno waliwo amawulire agabadde gayitingana wiiki eno nga galaga nti Fresh Kid amaze okwawukana ne management ye ya The Texas Entertainment era nga manager agamba nti empapula ezimugoba ku mulimo zamuweereddwa via social media wataba nti though legal arrangements nti omuntu aba afuna empapula mu location emanyiddwa n'asayininga nti azifunye ekyo nno tekyakolebwa naye tugenda kutunulira tumanye ensonga eno bwebanga ebaddewo nga bweri. Fresh Kid nga artist emuteekawa, then career ye eyimirirawa, Texas basigalawa ne manager we, then the new management takings over Fresh Kid kuba twalabyeko nga bacomplaininga nti bagenze eggulu ne baperforminga ku show naye tebabawadde yadde amafuta nga management enkadde ssente yakola ki yali yazijjayo. So tusooke tutunulire mu topical discussion ku Deal with My 75. So tutunulire ensonga eno tulabe ddala Fresh Kid emulekawa. Ekisooka mu Uganda and Africa as a whole, management contracts ez'abayimbi tezikola. Music mu Uganda oba mu Africa tumukola on what we can refer to as a personal basis. Nti byachali wange nkumanyi tutambuze tukole bwetu naye nga the legalities and technicalities of the law don't work. So ojja kwesanga even the way contracts are terminated or ended, they end up being violated by either parties, either but in this case Texas management over Pateyani ya Fresh Kid, because okusinzira mu ndagaano kiraga nti if there is any grievance nga waliwo okwemulugunya baali balina okutegeeza either party nti bw'abanga taata oba side ya Fresh Kid yerina kyeyemulugunyaako eba erina okutegeeza the Texas management ekintu ekyo ne kikolebwako mu bbanga eritasukka myezi 3 ekitaakolebwa. Ate ne bwebanga side ya the Texas as the manager be balina grievance baba balina okutegeeza bali aba side ya Fresh Kid ne bakikola mu bbanga lya myezi 3 ekitaakolebwa. Then under legal obligations nti any legal document okuba binding oba omuntu olina okugimukwasa mu butongole oba n'ogidelivaringa tugeze mu location gye yateekawo nti wano wasangibwa. Kati manager waba agamba nti empapula naye yazisomedde ku Facebook o Twitter o WhatsApp, social media as a whole, kitegeeza nti waliwo violation of the what? Of the contract. Then tutunulire Fresh Kid bamugjawa nti majorly this was, I know sometimes it hurts nga nze omuntu ali mu management okwogera ku brand ezimu, because sometimes nti bwe twogera ebintu nga bino abamu balumizibwa
but then we have to save the industry. Nti sometimes statements ezimu ziba zijja kunyiga brand naye nga tuba tulina okukola ki okuzoogera abantu abalala bafune case studies kwe bakola ki kwe bayigira oba oliawo tusobole okutaasa abalala abali mu mbeera eno oba abayinza okutuuka mu mbeera eno gye bujja. So manager asanga omwana ali talented kuba formerly the Texas bali ba karaoke group, they were dancers, bakola ki then ne basanga omwana, and this is like I could call it a gamble that paid off. Yes, balina bye bakola ebyali tick, omwana n'agattibwako okwagalibwa cause artistry osobola kumanya nti kati right now oyinza okumanya nti mu Uganda right now there is no girls group that is performing well or duo ey'omukazi n'omukyala. So if you can do that, no sporting other talent, no gireta in this time, osobola okukola ki okuyitawo. So nono kye yafuna nti omukisa yagufuna nti mu industry mwali temuli mu mwana. Remember back then twali tulina ono omwana Abdulmunas gwe yaleeta yali ani Ricardo Muto. So currently Ricardo nasemba okumanyanga amaze okutula ne 6 which means nti kati musajja mukulu. Since then the little Tammys bani badde bakola ki bakuze. So mu industry waliwo gap. Tindowooza nti just because there wasn't any talent of its equivalent naaba nga Fresh Kid asobola okukola ki okuyitawo. Era ndowooza olaba nti Fresh Kid bwe yajja nti olw'okuba nti bannayuganda abasinga we think of copy and paste, era abaana bangi bakola ki basobola okujja abazze bangi ekigenda okuba nga oluusi kijja kuba kizibu okukola ki obayisaawo. So it's not nti the Texas management was so competent or nti yayisaawo ki Fresh Kid, just was timing, then ne omukisa gw'omwana, then ne element endala eya writer okitegeera. So nafuna omukisa ogwo nasporting omwana nakola ki najja namuleeta Fresh Kid ne bamwagala ne bakola ki ne bamuyisaawo n'ebisima bya Katonda. So what happens nti kino kyali tekisobola kulwawo kwa peninga, era it's not a surprise to people like me because bwabanga the writer abadde awandikira Fresh Kid gayo yani 14k yakola ki yava the Texas management some few months mwezi nga gumu obwedde, kitegeeza nti waka yasigala nga akola ki takyaliwo. So bwagenda ne Fresh Kid abadde wadde ne bwabanga asigadde akyali mu the Texas nti babadde basigaza just kukamula bukamuzi busamambiro bwasigala more music yakola ki eyayitawo because they got another writer abadde yamuwandikidde ya oluyimba lwasembyeyo okufulumya, naye ngera bw'owulira oluyimba n'olugeraageranya n'eziri ze baali gundi 14k bongo bwe ze yali amukoledde olaba nti waliwo deviation y'amaanyi, ekitegeeza nti jukira mu formation creativity eno ematalinga when you like a writer otuula n'omanya nti like there's what they call the winning formula. So if you change the winning formula kitegeeza chances ziba nnyingi nti okola ki ogenda gwa. So oli omusajja 14k bongo yali amaze okutegeera omwana ono, then namanya ne which message could sell, which topics zasobola okuyimbako kinga it could be this stabilization stage. Omanyi like mu music waliwo gye bayita penetration stage, ayo yesinga obuzibu nti omuntu omusanga nga ayina ennyimba nnungi aziyimbye naye nga tezisobola kuyitawo, so ng'anoonya ekintu kimu kyokka kyakola ekikubya akaggi. So when someone penetrates nafuna like a hit n'agikuba, then there is gye tuyita acceptance nti tukukkiriza ne tutandika okuwuliriza ne tukuwa amatu. So bwe tubamala okuwa amatu, what comes next is stabilization. Can you contain that level of acceptance? Can we give us kye tusuubira? So eyo ye stage Fresh Kid kwendowooza nti kwakoze eki
kwakomye akaguwa ne kabalemo kola ki okuba okugeta to the next level. So ekituufu kiri nti kyabadde afuna eri kibadde kikoze eki kiweddewo nga mu ngeri yonna alina kukola ki alina kubanga akola ki avaayo oba anoonya ekiddako wiki kiddako katuwumulemuko katono tumalize obulango bwaffe then tube nga tukomawo tuyongere. Deal TV, learn and earn. Bwebikirira abamuvuma bikaya okusobola okukuuma eddoboozi lyange nga ggogoofu ne sikini yange ng'ekyanana nywa Hellwater Natural Mineral Water. Deal TV, learn and earn. Deal TV, learn and earn. Tukuletedde program Dirty Hands nga muno mwe tugenda ba tukulagira emirimu abantu ab'enjawulo gye bayisaamu amaaso oba gye bayita emirimu gy'abantu abawansi nga okukola amasigiri, okuba amabulooka, okubajja, okuzimba n'emirala mingi. Wabula ng'ate bba bagirimu bagifuniddemu ddala akasente era nga bafunamu ebirungi bingi era biwerera ddala ng'egenda kubeeragibwa ku Deal TV okuviira ddala ku ssaawa 9 paka ssaawa 10 ez'olweggulo buli lunaku olwokusatu. Nange kenyini na Maweje Hadija. Deal TV, learn and earn. Kati tubadde tumaliza okumanya nti Fresh Kid ne bw'abanga asigadde ne The Texas oba manager Francis emyaka 5 ng'endagaano bweragira olugendo lubadde lukoze eki lutandise okubaamu ebitege nga talina waagenda kukola ki kusukkaawo okitegeera. Then naye kati ekirala ekimutuufu ekibuuzo kye twebuuza nti essaawa eno yentuufu eya Fresh Kid okupartinga ways ne manager Francis oba the Texas management, then ekyo kitutwala ku ani asalawo Fresh Kid okola ki okuvaayo. Okusinziira ku byayogeddwa biraga nti Fresh Daddy oba Mutabazi Po taata wa Fresh Kid aga nti yatudde ne maama we ne family ne basalawo nti bakyuse management, which is wrong. Wadde ebibibikirana nti otunuulira eri ewa manager Francis nga bibadde bitandise okukola ki okuziŋŋama, naye kati eno gye tulaze tusobola tutunuulire taata nga ye taata alina ekizibu nti alina what they call urban excitement, nti ye yajja kennyini n'aleeta okuziŋŋama mu kaliya ya mutabani we bwe yatandika okwagala okukola ki okuyimba. Then mu kwagala okuyimba n'atatwala budde kuyiga industry etambula etya oba emirimu gy'okuyimba gikola ki gitambula gitya, nti bw'otunuulira ye taata nga taata ne kaliya ye nti abadde agikoze eki agituusizaawa, ennyimba z'ayimbye afunye eki naki okitegeera. Ye kennyini yakola management company era alina omuwala gwakola ki bwe yasayininga oba ow'ekyambogo, then talina naye gyakoze eki gyagenda mutwala. Kati okirabira ddala nti taata okusalawo okujja wa manager Francis nsobi, nti omwana ono singa aba asigadde wa manager Francis babadde basobola okugira nga bakamula obuswazi oba twandiyise nga kajuisi akabadde kasigadde nga kaflowinga mu Francis kyabadde yateekawo ne the Texas okitegeera. Naye kati we get okujjako nti nga ono abasaasidde bwe tugenda mu mateeka, if you get legal implications ojja kwesanga nga akoze eki omwana amusudde. Kuba ekisooka Fresh Kid ennyimba z'amaze okufulumya ani azirinako rights?
rights za Texas. Then writer asigala ina rights kuki kweze ennyimba. So what if Francis yakitadde, then 14K Bongo najjanga akola ki ng'abanja ogenda kikola otya. Then n'engeri gye baakoze eki gye ba executinzemu ki termination naye esigala ng'ereesewo ki legal obligation. Nti oyinza okwesanga omusajja asobola obba kuba mu kkooti n'amaliriza nga n'obusente obutono omwana bw'abadde annyuse nabwo oba bwafunyeewo akoze eki abulidde. Kitegeera. Then tunuulira nti ye nga Mutabazi taata wa Fresh Daddy ayina bumanyirivu ki bwe yakozesezza okukyuzinga management company endala ekola ki egenda okumanaginga Fresh Kid. Ojja kwesanga nti ayinza okuba nga ne baana abamututte nabo bakoze eki bakozesezza kakodi okumufera basuubize taata ebintu ebingi then bamuterewo nga naye ne contract zagenze mutakola ki tazitegeera nga nabo batunulidde mulyo kuba nti ekintu kyazimbibwa nga tebalina kibagenda kukola ki kulowoozaako. Then nti bw'otunuulira ne Fresh Kid nti Fresh Kid Katonda abadde amuyambye nti yafuna abamuweerera n'afuna essomero eddungi. Ndowooza ekyo bandibadde bakitwalira ddala nga kya muwendo n'okutunuulira performance ye gye twamawulire ge twalabye nti ye yasinze banne mu ssomero nti asooka ate yeemalire nnyo ku kyakusoma. Then kino ekyogamba nti abuukire management empya kyandibadde tekibeerawo. It could better omwana ne bamuzaayo n'asoma then n'agenda okudda mu music industry nga either akuze amaze okusalawo kiki kyalina okukola ekituufu oba nga atuuse to that age naye watandise okukola ki okwetegerera. Naye kiringa omuntu kubeera mu bufumbo n'ogamba nti omuntu yanobye leero ate enkya n'aba ng'afumbiddwa wali. Either ojja kuŋŋamba nti abadde ayenda ng'akyali mu bufumbo n'agenda ne gwagenze naye oba yatomedde. Kuba kati what verification within 1 week gyongenda okuŋŋamba nti osazeewo genda mu management epya gye tubadde tutawuliranga nako etayina profile. Kuba singa tubadde tuga nti yagenze mu established companies zetumanye ezibadde zikozewo ebbanga osobola oga nti at least baakolako kwono baayisaawo kwono then naye kati bano bo batulaga ki kibagamba nti kibagenda okufalinga ki Fresh Kid. Kitegeeza ki nti Fresh Kid bakyalina okuddamu okutuula basome omuzannyo bupya then balabe engeri ki gyasituka. Ate jjukira nti the industry is so tricky nti abantu tebasobola nnyo biseera nnyo kuwa muntu chance zisuka mwemu. Nti chance bagikuwa ng'olina gikozesa bw'ogizanyiramu oba owedde. Kati otunulira Fresh Kid, Fresh Daddy yasooka n'amulwanyisa tuze ku Fresh Daddy tugire baleese Fresh jajja. Kati it turns out nti kati ebintu ebyo bikoze eki bikomye. So they need to go back on the drawing board bakole babe nga bakola ki bayiye ekintu bupya balabe omwana akola ki ayitawo ate kitayinza obutaba ki kyangu. So mu ngeri eyange ndaba gye ndabamu olugendo lwa Fresh Kid luyinza okuba nga lukomyawo. Ate ekizibu nti bamukyankalanyizza mu period enzibu ennyo kuba Fresh Kid bw'abanga amaze kusin like 6 months wano mu period eno ye tuli mu December season mwe muli party z'abaana mwe muli festival z'abaana mwe muli nti at least this time abadde asobola okukola ki okufuna bookings n'afunayo ka center akakola ki akeegasa. Naye kati n'omuntu agenda okumubuukinga tamanyi mutuufu ki wakola ki wakubookinga then sente ezaali zakwatibwa manager Francis ne Texas management bakyavunaanyizibwa ku mwana ogenda ku shows then ne bisigala nga byonna bisigala biri mu balance. Okirabira ddala nti kaliya ya Fresh Kid eri mu jeopardy. Lwaki? Nti bano ba MC events abakoze eki abamusayininze bo basazeewo okulippira
kwagala kulya mwoli kyeyakoledda kuba bo bagenze ne basayininga 14 kebongo ng'omuwandiisi kati bamala okufuna 14 kebongo ne bakola ki ne banoonya engeri gye bajjayo Fresh Kid eri addewa ewaabwe naye ojja kiraba nti already bafunye element bbiri ze badde baagala nti omwana aba akontinuinga naki n'omuwandiisi already gwabadde amanyidde naye kati jjukira kaali yeeno bwe baamu zino loopholes bagenda kukozesa bukozesa mwana ono nti lwaki nti kyegambe nti omuntu bw'anoba mu ddakiika emu n'ayingira mu ddya eddala mu lya lyagenze amuwasizza oba amuyinudde okuva eri gy'avudde aba naye takola ki tamwesiga ojja kwesanga nti suspicion evaawa bw'ojjukira Fresh Kid we wabeerawo struggle ne Fresh Daddy mu genda mu America n'ogenda e Dubai mu biseera ebyo nga waliwo okusika omuguwa manager Francis obadde Texas alina omwana omutawo gwe yakola ki gwe yasayininga ng'alaba ndowooza afunyemu obukola ki okweraliikirira then ne bino bwe bibadde nga bigira gundi avuddewo 14 ka avuddewo then ne Fresh Kid atandise okugira ndowooza nga atandise okweraliikirira n'aleeta Joylanda otegeera nti kitegeeza ki nti mu this kind of arrangement mulimu mistrust ki nyingi ate bwe mbanga mulina mistrust tesobola ki kola kati bw'abanga ono asobodde okuva eri adde eno kitegeeza n'eno ajja kusobola okukola ki okuvaawo kati oli eyasigamu ne manager Francis tagenda kutuula butuuzi abaleke bakole ki bagende bugenzi n'ekintu kye yakola ki ye kye yatandika okuzimba then jukira nti 14 kebongo alina management endala yamusayininga ng'omuyimbi then era yamusayininga ng'omuwandiisi which management reliable information gyenyina nti nabo balina omwana omutaali nga ki Fresh Kid kati ogenda kwesanga ng'omuwandiisi omu gwe basibiddeko 14 kebongo naye alina conflicting interest ezitali za mulundi gumu bibiri ekisooka ye naye ayagala okuyimba ekyokubiri bali abamusayininga nabo baagala wandikira omwana owaabwe gwe balina then ne bana aba MC abasayininze Fresh Kid nabo baagala asigale nga wandikira ki Fresh Kid kati that conflicting interest or loyalty egenda kumulemesa okuba nga deliveringa kyalina okukola ki okubawa so kisigala kikoze eki nti kikulaga nti kaliya ya Fresh Kid esigala ng'eri muki mu jeopardy katuwumulemu katono Deal TV, learn and earn. Chibu bulyako ku mmere. Mami saagala bimere byo. Lwaki toyagala kulya mmere ng'ate wajjajja baŋŋamba olya emmere? Anti gwe tofumisa kanzaali ka sosi ate ye jjajja afumisa kanzaali ka sosi. Kanzaali ka sosi nkajja sisimagira mu kibiina ate n'embeera mugezi. Okuva we natandika ofumbisa akanzaali ka Sophie, omwana wange alya bulungi emmere. Sophie curry powder mumwekwate. Tusangibwa Nansana ngabo siteegi okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba y'essimu 0700 66 89 Sophie curry powder. Obadde okimanyi nti ensangi zino relationships nyingi zisaanyiziddwawo olw'ensonga z'ensimbi. Tukuleetedde engeri gy'ogenda okukwatamu ensonga z'omukwano n'ensimbi wamu n'ebirala bingi. Tosubwa Lovers Court Show buli Lwakutaano ssaawa 2 ez'olweggulo wano ku Deal TV nange Jerry. Wamu nange Zari. Wamu nange Paul. Deal TV, learn and earn. Okyali ku The Deal with my 75 wano ku Deal TV. You subscribe to our channel, share, like, comment. Comments ezo tuzaagala nnyo ziteekewo wansi awo tube nga tukuddamu byonna biwandietaaza okumanya gwayagala okuyingira mu music industry obe ng'osobola okukola kuki ku majja n'okuba nga oyongera obitegeera. So tukyali ku nsonga ya mwana mulenzi Fresh Kid n'okuba nti yakyusiza management n'ebitambula mu kaliya ye.
kati mbadde maze okugamba nti ekiriwo kiri nti kijja kuba kizibu Fresh Kid okukolera mu management empya gye yakoze eki gye yagenze. Though nti tulaba nti manager Francis yagamba nti tali mwetegefu kugenda mu mateeka, naye ayagala ebivulu bye ekyenda bye yakwata bibe nga bikola ki biggwayo. Naye bw'otunuulira ebivulu ekyenda ebbanga lye biggwerayo bigenda kuba bitya, then ye agenda kuba atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe, kuba twawulirako awo Ndolito nga kubajjukira Fresh Kid alina okutambula ne taata we as a caretaker Fresh Daddy. Fresh Daddy tayagala kutambulira mu mmotoka yaani etambuliza Fresh Kid oba etambuliza the Texas management, ayagala atambulire mu mmotoka ye bamuteremu amafuta bamukolere ki. Kati bw'otunulira ddala mu bivulu ebiringa up country ojja kwesanga nono kikola ki kimumenya. Kati yandibadde asobola okigumiikiriza luli ng'akimanyi nti bizinensi ekyasobola okgenda mu maaso. Nti bizinensi egenda mu maaso, naye bw'aba akiraba nti kaweddemu kitegeeza ali mu kukola kye bayita mu kokota mu nnyanja, abavubi bakimanyi ali kulya ttaamu egenda akola ekinti. Ojja kwesanga ne percentages yandibadde awa Fresh Kid ne Fresh Daddy ne gundi tebakoze eki tazifunye. Then nti mugenda kubaawo naye kati ekyayinza okuba yakisazeewo kuba naye manager Francis siye muntu omukulu ali awo naye mwana muto omuvubuka agenda kufuna naye abamusomera amugaye nti singa oba okozewo oti ne bwoti kikole kinti naye atufune okukola ki okuwolera. Then tugenda kutunulira in most cases nti artist management ba manager abasinga they become the link between the artist and the public, the artist and the media. Otegera nti chances ziba nnene nnyo nti manager asobola okuba nga afuuka brokerage ezibira emikutu egituuka ku media. Nti atejjukira nti in most cases ba artist media wetandika omukola ki omusidelininga aba akola ki ajjagwa. So Fresh Kid otunulira ddala nti byonna gye kiggwera kirya ye. Then netutunula netugamba nti ne manager Francis okuba nti yalese Joylanda mu period eno yennyini ng'ali mu buzibu kiteeka wa career ya Joylanda cause Joylanda abadde promising artist, abadde akulira ku speed eyayiriyiri lwakuba nti naye obuzibu bwalina nti akyusa nnyo management, alinga akozesa obukozesa abantu bwakola ki bwe yeeyongerayo. So kati ate naye ojja kwesanga nti watuuse atuukidde mu mbeera nti ate eno naye waliyo ki bizibu. Ojja kwesanga nga Francis ne Joylanda gwabadde abaliddeko naye akoze eki adduseeyo. Then ojja kwesanga nti ne Joylanda waliwo abakoze eki abamukyaye nga basuubira nti yeyavaako okugwa kwani kwa Fresh Kid. So twebuuza what's the way forward so that we can save the brand as Fresh Kid, then tube nga tukola ki tulaba ekintu kino nti ndowooza Fresh Daddy ne family ya Fresh Kid bandibadde batuula ne baddamu ne bakola ki ne boogera ne manager Francis cause manager Francis bw'abanga akyali ne Fresh Kid bw'aba jjukira nti wadde nti omuwandiisi yavaawo naye yalina vision. So vision bearer asobola okunoonya engeri gy'akyusaamu n'aba they can change the route gye babadde batwodde ne batwala endala omwana n'akola ki n'aba nga yeeyongerayo. Naye bw'abanga omuwandiisi avuddewo then kabenga eno gyali gyagize kuba wagenda kubaawo conflict of interest. Kyensuubira nti bandibadde batuula ne manager Francis ne balaba obuzibu bwe bwali ne bakola ki ne babutereeza other than ogenda kuba n'abantu abapya abaagala okusoggola gwe batakola ki gwe bataalima. Then ne tutunuulira nti Fresh Kid
ye ng'omwana naye alina kyakola ki kyayagala ne we yeeraba ng'ovudde ku by'okumuvumbika kuba ye tetunavaayo kuwulira ki statement ye wadde nti alina bano abamuvunaanyizibwako of course nti bamuvunaanyizibwako naye ate bo tebamanyi kyakola ki kyayagala so bandibadde bawuliriza omwana ye kyakola ki kyayagala ne balaba naye nga I think nti the best option could be to iron out the grievances ze balina between manager Francis ne Fresh Daddy or ne family ya Fresh Daddy bakole kikuba awe wali akakola ki akatwaliriza omwana okubanga akola ki yeeyongerayo otherwise eno gyagenda ndabira ddala nga kabaka koze eki kaweddemu then ekintu ekirala ekigenda okutaasa Fresh Kid nti yeemalire nnyo ku bitabo kuba kyekitabo kalaamu tejja kulimba at the end of the day ne bw'aba yeeyongeddeyo n'ayimba asobola okukola informed decision just nti aba yakola ki yabugumizibwako naye kati bw'otunuulira musajja watu Fresh Daddy asinga kulowooza gundi kuba otunuulira niye kennyini ye kuba kati ogenda otya okuŋŋamba nti yagenda kulowooleza Fresh Kid nga naye kennyini omusajja omukulu yalema okukola ki okwerowooleza nti aganaaga yamukozesa n'amugjamu kyamugjeemu n'akamula n'akola ki n'asuula awo kati naye alinga agaa nti nze yange yagwa kati ate n'omwana akole ki amusuule I think it could be better ne batuula ne balaba if the worst come to the ending nga tebasobola kukola ki ku reconciling it would be better Fresh Kid n'asooka n'akola kirungi akyali mwana muto asobola okudda at a later stage ne basooka bamumuzaamu n'agenda n'asoma ekirungi nti yafuna basale bamusasulira then if we get like 16 17 n'akomawo n'addamu okuyimba bupya ng'akoze rebranding then kyetulina okutunuulira be bana abali inspired babadde balipira Fresh Kid the likes of Linglapa, Lap Kid, Ferista bani abo nti bw'abanga omuntu competition ye weddewo tekyaliwo kitegeeza naawe okola ki their chances are high nti ogenda gwa so unless they start competing against themselves ate ekizibu kuba nti bonna babadde batunuulidde Fresh Kid nga Frag Bear nga yakola ki gwe batambulirako kyo kye balina okuyiga kiriki nti abantu aba bakutteko baleme just kuba excited music like any other business kiringa bulimi nti bw'oba olima waliwo omuntu asimba ennyaanya waliwo ennyaanya ndooze kulira myezi 3 waliwo asimba amapaapaali then waliwo asimba kalitunsi myaka 10-15 then waliwo asimba pine myaka 4 myaka 5 so the returns are different then the payback period naye ekola ki so tutunulira gundi ya Fresh Kid nti otunulira abasajja abaluddewo mu industry nga the minimum gestation period of an artist is 10 years otegeera kati bw'oba oyagala otandika okufuna bye wandifunye mu 10 years obifune mu myezi 6 then it becomes too impossible wadde nti life is disposable lately nti buli kimu kye tukola kya kozesa genda naye that's not how the industry runs nti oyina okumanya nti kati waliwo katugeze Fresh Daddy watata Fresh Kid ayinza oga nti naye omwana ayimbye sente tetunazifuna biki naye ng'ojja kwesa nti manager Francis yakwata sente n'akola ki n'ateekayo ne sente ze bakola to get real money or returns eziri worth bali balina zikola ki zizzaamu mu mwana okukola videos ezituuse n'omutindo ezikola ki so that he can even cross the borders as a kid okitegeera kati bw'otunuulira n'otandika okulowooza mbu ogenda kulyamu ssaawa eno that's when ebintu bikola ki bikulya naye ng'ekyo kikireeta muntu kuyingira mu bizinesi nga tamaze gikola ki gitegeera is like kisima kyakugwiridde okubya akapapulo ofunye z'ofunye that excitement so si bwe biraninga so abantu abali ku bano abaana abajja babadde balipira gundi it's high time you check those contracts you concur with the vision y'abantu abali mu kumanaginga abaana abo then layout strategies mumanye nti ebintu si byangu era tebigenda kudda mu period ya mpakupaku nga bimikola ki bwe mbyagala then
ekikulu ennyo abaana mufube okulaba nga basigala mu masomero basigale nga basoma. Don't just get excited kulowooza nti bagenda kuba ba superstars over time. So you remain on the deal with my 75. I'll be back with yet another episode nga twongera okumanya ebintu bino ebya entertainment. Okyali ku Deal TV Learn and Earn. Deal TV Learn and Earn. Bwebikirira bamuvuma bikaya. Okusobola okukuuma eddoboozi lyange nga ggooggoofu ne sikini yange ng'eshanana, nnywa Helwater Natural Mineral Water. Deal TV Learn and Earn. Deal TV Learn and Earn. Tukuletedde program Dirty Hands nga muno mwe tugenda ba tukulagira emirimu abantu ab'enjawulo gye bayisaamu amaaso oba gye bayita emirimu gy'abantu abawansi nga okukola amasigiri, okuba amabulooka, okubajja, okuzimba n'emirala mingi. Wabula ng'ate baba bagirimu bagifuniddemu ddala akasente era nga bafunamu ebirungi bingi era biwerera ddala ng'egenda kubeeragibwa ku Deal TV okuviira ddala ku ssaawa 9 paka ssaawa 10 ez'olweggulo buli lunaku olwokusatu. Nange kenyini na maweje Halijo. Deal TV Learn and Earn. Webale kwekumira ku channel eno golaba ema 75 joliko ye Deal TV program the Deal with my 75 tubeera buli lwa mukaaga ssaawa 3 zennyini ez'akawungeezi nga tukuweereza ebintu bino obenga osobola obikola ki obitegeera. Tukuwa the technical side of the business entertainment, tetukuwa wasanyukiddewo oba kyeki ebyo jja bifune walala, tukuwa wangeri gy'okola amazja. Jjukira nti eno Deal TV will learn and earn. So osobola okuba nga oyagala kuyingira business ya entertainment, so osobola okuyiga then mu luvannyuma ojja kuba nga osobola okukola ki okwekolera ku majja. So mu episode eno njagadde engeri gye tuli nti omwaka 2019 tutandise okukuubira akatambaala tutunulire ku bantu 5 abagezezzaako okukikuba mu mwaka guno, then tugenda kutunulira n'abantu 5 the must watch talent for 2020. Abasinga mmanyi mulinze Bebe Cool List, naye Bebe Cool List nga tennaba kufuluma bw'atakuteerako bano ojja kumanya nti waliwo ekikyamu oba research gwakola akyabula mu kwaffe tukola okunoonyereza ne tutuukira ddala ku mirandira ne tukulaga ki ekituufu ekiri mu ground. Ku namba M ngenda kuteekawo omukyala Spice Diana. Spice Diana yagenda okutwala ebifo 2 bweddu ekya Artist of the Year 2019 era ye Female Artist of the Year 2019. Lwaki tugenda kutunulira ennyimba zaakoze nti bw'otunulira ennyimba Spice Diana zaakoze omwaka guno almost all the songs have been hit. Jangu ndabe ya omusheshe zaniani zonna zibadde zikola ki zihitinga. Then bw'otunulira ku shows ne performance nti Spice Diana kati bw'otunuba ogoberedde kutunulira banners, bupande, posters, bw'oteekako show nga tekuli Spice Diana right now oba weriko. Then tutunulira endorsement deals nti Spice Diana ayongedde okubanga ayoola omudidi mu endorsement deals okuva ku mazzi, okuva ku waliwo aba tiles abaki nti company nyingi kati ezikozesa mwana muwala ono
lwaki nti n'abakozesa abawa endorsement deals tebaba basiru bamala kola research ne batunuulira omuntu asobola okuba nga akola ki atrendinga era n'asobola okukola ki okutambuza brand zaabwe. So ku nnamba emu nkirabira ddala nti mwana muwala Spice Diana asaana nnamba eyo. Gwe bw'oba olina okuwakanya nga oba olina endowooza eyawukanamu ku yange osobola okukomentinga ku komenti yawo ne tuba nga tugiraba n'owana endowooza yo lwaki olowooza nti omuntu omulala yenna yandibadde abeera ku nnamba eno. Then bwe tutunulira ku yandibadde namba 3 era yajja kuba male artist of the year ye mwana mulenzi John Black. John Black nti lafule yakamala omwaka gumu ku scene naye ennyimba ze zibadde nnungi nnyo nti omuntu okubanga olina hit etali emu etali bbiri etali ssatu n'okola kibandiise anthem si kintu kyangu nti bw'olaba nga ne legend like Aileen Nambiru asobola okukwata oluyimba lwa John Black n'aluddamu cover olabira ddala nti omwana ono abadde akoze ki akoze bulungi. Then if you consider the performances ya nti kababe mu Kampala oba n'emirirwano ne upcountry nti John Black is one of the names gyotasobola kumisinga ku poster or show yonna. Kati bw'otunulira katugeze Belgiums nti era abantu abatambuza ekintu kino mwaka guno waliwo abakomplaininga abataddeko baana batoki naye nga kampuni ezo nazo zimala okukola research ne balaba nti bano be bantu abaliko abakola ki abatrendinga but the big names on the Belgiums ojjukira nti era yali Spice Diana nani ne Ben Gunter then John Black nabo bana bali muki mugundi. Then notunulira the success of the shows zakoze nti few artists asobola okustandinga n'aba mu industry nga tamwezezza myaka ebiri n'aba nga asobola okukola maiden show ne selling out. John Black ekyo yasobola okukola ki okikola. So tumusabire busabizi kuba nti ne 2020 asobola okuba nga akimaintaininga n'akisusaako wekiri then n'aba nga yeeyongerayo naye nga ku namba 3 asigala nga mwana ki mwana mulenzi John Black. Then ku namba 4 tugenda kuteekawo mwana muwala Shiba. Shiba akoze bulungi. Then bw'otunulira like even the personal achievements nti omwaka guno bwe yatulagira enju kiraga nti ebbanga lyamaze ng'aliidinga talijjeemu ki tabadde mukazi mwangu though nti abadde aridingira ku success eri eyemabega n'abanga atambulizaako omwaka guno. The songs dhakoze omwaka guno teziri so high teziri so low nejjukira nti ye afulumya quantity so asobodde okuba nga maintaininga that career naye at this stage bw'oba weegendereza olaba nti Shiba bw'omuleeta ku show tasobola kusala the ratings za charginga card rate ekyali waggulu naye nga waliwo ekitatambula bulungi ndowooza was it last year or kutandika ne 2016 bali batandise okubala ekyokutwala Shiba ku international market or African market as large yafunira zi nomination dagina nekati ate bw'otunulira this year then we yagendera mu Coke Studio what nti bw'otunulira this year tetulabye nnyo nominations ziva bweru za Shiba then tetulabye nnyo those performances ezebweru nti waliwo ekintu ekisikatidde though waka waali mulungi naye waliwo that kind of stagnation so bw'olaba abadde akikoze era asaana okuba nti akyaliwo naye nga waliwo ekyetaaga okukyusa mu mweso ne baba nga bakola ki bagwongerayoko ennooki higher. Then bwe tutunulira ku namba 5 kuliko mwana muwala Vinka. Kyewunyisa nti abantu bangi
bapinga Vinka mu kutandika ayimba nga musajja naye afubye okikola. So why Vinka at number 5? Nti ye bantu bangi batugamba tugenda kufulumya oluyimba buli mwezi, naye Vinka throughout the year okuva we twatandika omwaka guno paka we tumalidde ye muyimbi abadde afulumya oluyimba buli mwezi nga lufulumirako ne video. Ekyo ekintu si kyangu kyakola ki kya kumaintaininga ate nga tafulumiza just average songs. Songs izo n'ennyimba ezafulumiza zibadde zikola bulungi audience nti tubadde bazifuna reception ennungi. Then teyakomaawo n'agenda n'afuna contract eya Universal, which is one of the biggest contracts ezafuniddwako wano ku ttaka lyaki lya Uganda. N'olabira ddala nti abadde takoze bubi. Then bw'otunuulira rate card nti era charge rate ye gy'acharginga per show ekyali nnungi ddala. So big up to Swangs. Vinka asobodde okukola ki okikola obulungi era nti bw'aba nga agenze bw'atyo omwaka ogujja ne tuba nga kuba kirayika bano nabo bali mu kumaliriza ebyali byasigaye babe nga bamukwasa eri ku Universal basobole omwongerayo. Tuyinza okulaba Vinka ng'afuuse ate omuntu ow'omutawaana ku international scene oba ku Africa or the continent as large, kuba bw'otunula n'akayimba ke yasembyeyo okuba aka last month nti waliwo engeri gye yayimbyemu Olufalansa olwo ng'owulirira ddala nti ekintu ajja kusobola okikola ki okikuba. So Vinka abadde akoze bulungi nnyo. Then at number 6, why number 6 nga tenabagambye abantu bataano nti Spice Diana yatutte sports 2 ya female artist ne artist of the year, so it pushes ne babanga wasigaddewo ki omuntu omulala. So bwe tulina okutunuulira wano ye mwana mulenzi wakati takyali mulenzi ye musajja mukulu Bebe Cool Big Size nti Bebe Cool ya masteringa game eno amanyi ki kyalina okukola era ddi lwalina okikola. Nti bw'otunuulira oluyimba lwa Bebe Cool olwa like for instance Wire abadde ku number 1 spot okumala emyezi 3 nga ya leadinga ng'ali ku number 1. Ekyo si kyangu nnyo. Oluyimba wano okumalako omwezi gumu nga luli ku number 1 si kyangu. So Bebe Cool bw'abanga asobodde okuba n'oluyimba olwa number 1 okumala emyezi 3 mbutuufu it deserves to be on the list. Era nsuubira nti Bebe Cool bw'anaaba teyeryazaamanyiza ayinza okweteeka ku number 1 ku lisiti ye naye nga ku yange asigala nga ali ku number 5. Though nti takoze omwaka guno tabadde na concert, then asigaye asobola okuva mu saga jukira this year we twatandikira eri mu bucupa then politics naye nga abadde mungi naye nasigala nga aba akyali ku mulamwa akyasobola okuba nga atuwa music gwe tunyumirwa ate n'atatuwa cause anyone could think nti Bebe Cool yali agenda kutandika otuyimbira ennyimba za politics muwagire Museveni mukoleki kyatakoze n'atuwa ennyimba and then with nice videos okirabira ddala nti gyalaga ategeerayo then n'akola investments mu business kuba abantu studio agenda gigulawo then the cameras then the videos zakoze zibadde quality wadde abamu mu complaining nti ali ku ssente zammwe naye ndowooza nammwe munoonye wammwe ze muzifunira tezammwe tebaziteeka mu nsawo ze naye nga otunulira nti video ze n'ozikomparinga n'ez'aba Nigeria be yali ayomba nabo otunulira ddala nti yamala ne yeezuula n'akola ekyo kyennyini ekyetaagisa. So we have Bebe Cool at number 6 on the list of the top performing artists the year ending 2019. So katuwumulemu katono ate tukomewo ne list y'abantu abayimbi betusuubira nti they are the must watch talent in 2020. Deal TV, learn and earn. Greetings, massive. This is Abka Kaba, the voice of the people, the conscious rebel. And right now, I just want to take the time to say bless up and respect to all of the people who come on this TV station called Deal TV Africa. I'ma say it's Abka Kaba, the voice of the people, a large up. Deal TV Africa. Check it out.
Yeah, man. Shop and learn. How you make? Deal TV, learn and earn. Okyali ku the Deal with Mass 75 gyolaba ye Deal TV omuweereza ye Mass 75 ye kennyini. So tukomyewo nate mukulikeyo mu bulango bw'abakama baffe tunuulira abantu ngenda kuwa abantu 5 or 5 artists that they must watch talent in the year coming 2020. Ku must watch tugenda kusooka ne mwana muwala Joylanda. Joylanda muwala muto, muwala ali mu gye twandiyise sellable brand. Talabika bubi, talina figa egenda kukuluusanyiwa mangu. So ate ng'ayimba bulungi. His only undying is akyusa nnyo management. So Joylanda singa aba asobodde okutereera ne the Texas or manager Francis ne bakola ekituufu ekirina okukolebwa, Joylanda agenda kuba omu ku bayimbi ab'amaanyi abagenda okulabibwa omwaka ogujja 2020. So nti bw'otunuulira engeri ate ali aggressive, omuyimbi asobola okufata, asobola okulaba nti kyakola akyagala, afuba okulaba ng'akola ki ng'ayitawo. Otunuulira obuyimba bwe nga African Girl, the rhythm, the flow, the sound naye yennyini gy'akola nga is a sellable brand. So Joylanda mutunuulira nga omuyimbi omu kwabo betutunuulidde ennyo mu 2 tulabe nga basobola okukola ki okikuba. Then ku number 2 is VIP Jemo. VIP Jemo akuba rap ali fused with dancehall. Ekirungi nti bakwata yasayiningibwa lately ne Kama Ivan. Kama Ivan ye yali amanaginga Fikfa Maker. So Fikfa gundi kizibu nnyo okufuna omuntu replacement. So otunuulira nti omwaka guno abadde n'ennyimba ndowooza nga 2 ezikoze obulungi ennyo. Otunuulira oluyimba Asima, then n'oluyimba lwa Buju. Nti zibadde ennyimba ezibadde ziwulirwa naddala ku ground ne mu bibaala oba clubs. So nti bw'otuna connection gye balina ne Kama Ivan olabira ddala nti omwaka ogujja VIP Jemo ajja kuba omu ku bayimbi abagenda okuba nga bakola ki bawulikika. Then nti the aggressiveness gye bakozesa okukola waka nti basobola okuta at least oluyimba buli mwezi. Sometimes zino mwezi ne bata ennyimba nga 2. Kino kintu okiraba nti Vinka asobodde okikozesa era we kimututte nti sometimes oluyimba luba terukoze oluddako luba lusobola okukola. So n'osigala nga consistency mu matu g'abantu ebanga weeri nga bakyasobola okukola ki okuwulira. So VIP Jemo y'omu ku bayimbi abasobola okukola ki if they keep the trend n'ateekyanga na manager then ne basigala nga bakozesa that same katiba kennyini ke babadde bakozesa, they are headed for success. Then omuntu owokusatu ajja kuba Kappa Cat. Bwemuba nga muwuliddeko oluyimba lwa Kappa oba abamu bayita sikyo. Omukazi bwakunyiza mugyamu password sikyo kyekyo. So Kappa Cat ajja kubeera omu ku bayimbi be tulina okutunuulira ennyo mu 2 sikyo kyekyo. Lwaki nti bw'otunuulira Kappa Cat balina formula gye bakozesa okukola bwe twandiyise nga comical music naye ng'ali mu dancehall format. Bw'otunuulira abantu ababadde bakola comical music bonna babadde teotunuulira like Amot, waliwo ne MC Fish, abo bakola ki bava nti bw'otunuulira ku nnyimba zazizzaako lwe yazizza ku Kappa Cat ku sikyo olabira ddala nti already amaze okuzuula winning formula. Then they got the blending right. Nti now nti bw'olaba Kappa Cat osobola okwidentifyinga nti yono Kappa Cat. So nothing sounds like branding. Nti the sound is good. Ye omuwala amanyi okuyimba. Then the message bali consistent n'ekyo kye bakola ki kye bakola. Then even the manager is aggressive
amanyi kyakola the only undoing factor is nti akasente kabadde kalayika kanafu nti the kind of work ne quality za video zikyali wansi naye ndowooza bwe banabanga bafunye ku event nga buno obugenda okubaawo obushozi nga bukubye ne batasalawo ate ku sente kuzijjamu mu business ne bazongera ozizaamu Kapakat ajja kuba asobola okikubira ddala and we must watch out for her in 2020. Then omuntu omulala gwe tulina okutunuulira ennyo ndowooza ku number 4 ajja kuba Grenade official. Grenade abadde alina kyenandiise oba omukisa nti ennyimba ze zibadde ziyitawo ate nga yakola n'abantu abatuufu cause bw'otunuulira omusajja nga Jeff Chiwa nti ye mumanyi business agimanyi bwetambula ne webadde gira nti abadde asobodde wadde nti tewabaddewo buwandiike buli awo nti contracts ziri bwe ziti ne bwe ziti naye ng'abadde asobola okuba ng'atambuza Grenade official nti Grenade abadde asobodde ogira okufuna quality work then ng'alina ne links eziri direct links ne media ng'asobola okukozesa contacts za Jeff Chiwa okubanga yeyongerayo then ne sound nti already ali introduced to the different producers abamumanyira abamutegeera and then the lyrical content tebadde mbi abadde atambudde bulungi nnyo mwaka guno. The only fear we have nti alina a lot of controversies which controversies eziyinza okumuleka either ng'afudde oba nga kaliya eganye cause bw'obeera n'abantu bagamba nti bw'oba obala entalo waliwo entalo z'oba olina okwesonyiwa n'oba nga obalaba enemy bo n'otazirwana zonna lumu n'olwana lumu by lumu one by one okubanga osobola okukola okumalako naye kati bw'otunulira like kana akatambi akasembyeyo okufuluma akannaalongo nti Grenade official alina many elements ezigenda okubanga zikola ezimusika abagenda okudda emabega nga bamufightinga ntakola tabamanyi so ekyo kiyinza okukola okumwonoonera ng'ate abadde atambudde bulungi so tumusabire nnyo is one of the must watch talents in 2020 okujjako ng'afunye engeri entuufu gye yeewalamu controversies then ne tutandika kumuwulira nga tuwulira nnyo music we ne tuba nga tetuwulira nnyo binsonga z'abakyala na biki ebyo bintu byakoze byalimu. Then lastly on the list gwe tulina okutunuulira ennyo ye Vivian Tendo. Vivian Tendo is one of the few artists abali talented alina eddoboozi then the problem ekyali mu management ate nga nayo management esobola okukola okutereezaamu nti bw'otunuulira Eliakis nga producer nti abadde already akozeeko n'amannya ag'amaanyi nga Radio Good Life n'abantu abalala abo ng'ennyimba ze abadde sound ebadde nnungi then n'otunuulira writer Yesman Rafik nti naye amanyi kyakola abadde ekintu akitambuza bulungi. The only problem nti oluyimba olwaleeta Vivian Tendo lwakwatayo thendoozi oba lulinga olwabagwira obugwizi mu kugezesa ne batamanya nti terwatambula lw'amaanyi g'aba management or producer strategies nti it was just the message and the good voice nti Hajat Wahaji nti this is the situation abantu gye bayitamu bonna abakola abasinga so nti kyayangu abantu olwabuzobinga then luyina ne kind of audience gye lumuteekamu ate gye ntunulira nti gye ndowooza nti si gye batunulidde nnyo then bw'otunulira like this Onyango song nti lwandibadde lulimba lulungi cause eyo system abadde bagikozesezza waliwo omuwale South Africa yayimba John Cena nti omulaba nti ate ye yasobola okukola okubanga atambula nga even linking up in the US n'abanga asobola okusisinkana John Cena n'amuwa mileage ey'amaanyi then naye kati ffe wano kikyatulemye okukola okukozesa obulungi bw'otunulira like White Bender ya kuba Maradona but still
the strategy didn't work out as expected. Kati even the Onyango song, nti the concept already bali bagifunye kugikola. The way that it could be executed okubanga basobola ogifunamu nebanga ati nzibu. So then achaine kizibu nti sometimes agenda na sounding nga Irene Ntale. So there is kiba kizibu nnyo kubanga gwe oyimbanga omuyimbi already abadde wali established nobanga okola ki omalako. So Vivian Tendo bwe banabanga basobodde okutereza ne bamanya line mwasobola okutambulira is one of the artists that should be watched out in 2020. So kyekituufu kwoli ku kyekituufu ye Deal TV era ng'obadde olaba Mass 75 on the Deal with Mass 75. You subscribe on our YouTube channel Deal TV Africa. Our Facebook handle is Deal TV. Then on Twitter and Instagram Deal TV4. Jukira the Deal with Mass 75 elaninga buli lwa mukaaga sawa 3 zennyini ez'ekawungezi. Big up to my producer Vin Vincent. Mwebale nnyo kulaba. You subscribe, comment, like and share tube nga twongera okutambuza ekintu kino ate tukikube bubi nnyo. I remain Mass 75. Bye. Deal TV, learn and earn.